Abamu tujja kuba olusi baba tebabiriiko abamu bakwasaganya bya kusimu abamu emboozi bali eri bali ekijja kukola bulungi tuyinza omumalayo ekinene nnyo essaawa ttaano bwe tugenda mukaaga ne tufuluma ku 11:11 nabiri zimuwe kituufu essimu yo sigala nayo ng'okola byokola naye omukolo gubeeremu togubeera bali kwepanga bwekanzi bakubangalo nawe n'obuuzo batabobakolaki noddayo kuki osimu yo kijja tukola bulungi bwe tunaaba tutambulira wamu simanyi wawaali naye nga kyemmanyi nti ayina abasituzi b'ebirabo kubanga siraba bagenda kubisitula bwe tulwako munene mu kitiibwa kyo wabaddewo entegeka ng'abalina kati obola anadde njagala nga waali okufuna ekigambo kye kituufu tubalina oba ffe tugenda okubisomba bwe kiba nti ffe tugenda okubisomba ekyo kitegeeza kuba wamu bwe tuba tuli kikumi mu ekitayaali tujja kubisomera essaawa nnamba kati ekyo kibeere nga kitegeerekesebwa ekityo ebifa ebirabo ffe tugenda okubyereetera bwe tuba tubireeta kyemmanyi nti bingi kitegeeza kubisomba nnyo ate nga tulina okubimalayo era ffe kennyini so tubeere nga tutambulira wamu nsaba jjajja okwataganye naye tutegeere ennamba y'abantu abajja okwetaaga okuyingira mu nju ngaoba kulikawo ng'omukulu mutiini bajjajja mmwe basista ne brother netugattakawo n'abakulu mu nuuku n'ebirawo nna nga bwali ne bamemba paalamenti okusinziira bonna obakibaze naye nga kyemmanyi tuyinza obutasukka nnyo 15 wadde nga bayinza n'okutusaba 10 simanyi mu nyumba jiro naye at least babenga bamanyi kati ekyo kibeere nga kitegeerekesebwa ekityo ebifa ebirabo ffe tugenda okubyereetera bwe tuba tubireeta kyemmanyi nti bingi kitegeeza kubisomba nnyo ate nga tulina okubimalayo era ffe kennyini so tubeere nga tutambulira wamu nsaba jjajja okwataganye naye tutegeere ennamba y'abantu abajja okwetaaga okuyingira mu nju ngaoba kulikawo ng'omukulu mutiini bajjajja mmwe basista ne brother netugattakawo n'abakulu mu nuuku n'ebirawo nna nga bwali ne bamemba paalamenti okusinziira bonna obakibaze naye nga kyemmanyi tuyinza obutasukka nnyo 15 wadde nga bayinza n'okutusaba 10 simanyi mu nyumba jiro naye at least babenga bamanyi nti ffe tujja kuyingira ku tayimu ekirala basibo ne bannyabo be bakyala buli mukyala ali wano tegeera obuwangwa n'ennono bwe tulimu olwaleero bwe tuba tubuuza abakulu tufukamira butasaidi oba oli ani oba oli mubaka naye bwe tuba tubuuza abakulu mu kukola bwe kuti tufukamira abakulu be baliwa be bataata ne basenga era tujja tuuka wali olw'okubanga oli wa kitiibwa osinga okubala tujja kutuuza mu maaso basenga bajjo tubuuzaako munnange olemereyo mu ntebe kijja tukola si bulungi ffenna tufukamira abakyala tuba tubuuza basenga ne bataata ekyo kyo bwekyo bwe kiri bwagamba n'ogaggawala mukazi gwe bwagamba towe na mujjawo tuyanze ku lugalo lwa golden papa bwagamba n'ogaggawala mukazi gwe bwagamba towe na mujjawo
tuyanze kubuga lwa golden papa kati mukitunga zeka tukumwa principal president yes ayaya kunya ka Aisha kabanda wan wewa kakati senga wabana kwa microphone kwa senga wabana isoka sangala violence Yes. Kunyeka Aisha kabanda wan. Wewa kakati senga wabana kwa microphone. Kwa senga wabana isoka sangala violence. Next weekend, I forgot to marry this. Never to check. Next week, weekend, Nega wana ebenete kateka. Tegera. Yombuli ya dranga yeyo. Wete kesechimara. Ya nete kesemu. Gabo chitegera. Wange debuti obubole ilo. Wange. Neba sekolo oza. Ngandota lunako. Nganjaga la katonda wujekedi. Aye. Nalugota nyoka mara. Chima zene chiba. Chima zene chiba. Katia tichigena kubwa.